ndabanga ekyaleero kye tukoze ate kyanjawulo nnyo. Mbeebaza okuteekamu obwesige okuvaayo nga omu kwa main sponsors okulaba nga mupiira gwaffe guno weguli. Mbeebaza kubanga abantu bazze bungi beewadde ate ndabanga abantu balina omukwano. Nsaba kino kye tukoze olwayo kigenda kwongera okutambula nga bulijjo okuyita mwaka gwonna paka kubanga omupiira oba ebyenzaasaponsaasnyo basobola okuteekamu kasente nga mwami seno n'okyazi mwanje n'abalala babataddemu nange kennyini kamakogera rog mukisa kokole consultant okusobola okukola ekintu kino nga kiri masivu nnyo obukulembeze mutendeeyo enjawulo obutaleka wadde omuwaato n'ogumu omulonzi okumwawula ku mukoyo gwako akukulembera ensonga eyokubiri nebaza ba members abataddemu amaanyi okubanga weekaku mayumba okuteekateeka omupiira ogwo okusobola okugenda mu maaso.